Eh, kamu. Mulina kamu. Tebulikya nenkukuba enkoto okuva lwe wampa musampolo, jangu eno tuzine mudombolo, nyumirwa amazina, nyumirwa ng'ozina wine and godo, you wine pon the beat on the floor, Reign Maulana dance solo tukinama. Yeah man, Renan Maulana, mbadde mu quarantine penga nsuba byompita darling, obuwumi bwa kyayi bunga nsuba byokuba olala pretty Betty naddale awana dabo bebe. Owulira, owulira Maulana bwa bakinga. Maulana omulabira ddala afuuse Betina. Yeah man. Hey! Yeah man. Yee! Spark Ddala TV. mu kuyimba. Eh, eh, byonna tubikola, tetulina N'akapya mukakubyemu akapera nenga bannange. Eh, kabadde kapera. Kyaliwo. Tebulikya nenkukuba enkoto okuva lwe wampa musampolo. Anytime now we are releasing some something new is coming. Yeah man. Maulana, n'omukono? Mukono nabadde mpeddewo, naye alhamdulillah. Mukama wa kisa. Mukama wa kisa nnyo. Eh, yafunye accident, emotoka neggwawo, naye be yabaddemu nabo naye Nabo bajja kutereera. Bajja kutereera kyalo. Wena tulina nnyo obuvune. Accident wagifunidde? Ka bayitayo muki? Ah, Kasanda. Kasanda. Yagifunidde Kasanda. Saidi egundi. Mityana. Mityana, eh. Saate tugenda wa bano. Ate tugenda mu dduwa. Emikolo, eh. Eh, nafuna accident, emotoka neggwawo, naye era abantu tubagamba mutusondere banna akamotoka akakasozi kaweddewo, toyagala bantu kusondera. Bajja kunsondera inshallah. Inshallah. Bakusondere emotoka. Essaawa eno Oyinza okuba tokyagala kudda ate mu gye wabadde. Abadde mu kkuluga. Tubadde mu eh. Kati ki bakuweyo kasipasiyo gira otambulira omwo. Ah ah, fire. Kawundo. Era alinayo kakawundo, waliwo abantu abagabagaba b'ekisa. Naye nga bwekityo Eh. bwe kyajja, Mukama yansaasira. Eh. Twali tuvuga nendaba koona, lyali koona, nendaba Yekanga owa ekifaananyi piki. kya Museveni, eh? Ah, ah. Ama yali wa piki ng'ali mu koona, nali mu Ng'ayamba- sala. yali Nali mu sala ayambadde bwekityo, atya? ne Yali ayambadde t-shirt ya Museveni. Ah, ah. Engeri gy'omwagala ennyo. Bava aba accident. So nali mpugula wa boda Eh. nga nze saagala mutomera wa piki, then yange neva ku kkubo. Eh. Naye kati embeera eri etya? Mbeera omubiri gunnuma, naye nja kutereera, abasawo bankebedde. Just okugulu okwo. N'omukono, just okugulu n'omukono, naye nga nja kutereera. Inshallah ajja kuba bulungi. Inshallah. Era tusaba mukazi we akole ekyetaagisa. Bakazi be. Tusaba bakazi be bamukoleko emikolo inshallah, n'abamusondera akamotoka musonde bambi musajja Tuli mu we. lockdown. Eh, waliwo abantu abalina obumuli Museveni oga ah, ah, tuveeyo. Bajja. Kale fulani. Abantu bangi batambuze okuva oli comedian munnamwe we yafa. Bakutambuzaamu ne bakolamu n'akamu ne bagamba mbu wabba amabuga. Is it D? Eh, kati eh, eh, ensonga eri bweti, si nti nenyonyolako, naye famire yakitegeera. Ensonga yali N'okuggwa nti kyaggwa. N'okuggwa kyaggwa. Ensonga yali 180,000 sente ntini. Eh, leka nkinyonyola abantu Kyaggwa. bakitegeere nti bansindikira sente ku MoneyGram, right? ID ng'ebuze, naye omugenzi nemusuubiza nti nja zijjayo. Bamala okunsindikira, ate by the way, abantu babadde bagamba agamba mbu nakwata bansindikiranga sente ze nga nzirya. Nedda, omugenzi yansindikira Zalinga message. nyingi mbu. No, omugenzi yansindikira message naŋŋamba, "Blood wange, nsindikirayo, nterako ku WhatsApp tunoonye kasente banzijanjabe." Nange nempositinga, kyali wange ali ebweru nansindikira naŋŋamba, "Blood wange, kankuwerezeeyo wano 20,000 ogiwe kyali oyo abeere nga yejjanjaba." Nemugaa kyakabi, nasindika 18,000 ku MoneyGram. Ah, we bazisindika, ID yange ebuze. Neŋŋamba omugenzi, "Tufunyeyo kasente, naye ID yange sigiraba, naye bwe nagifuna ngenda zijjayo, oba nze nja kukwata ezange nkole ki?" Yagenda okufa nga nozijjako sinazikola ki, naye kirungi naziwaayo naziwa omukazi, bakitegeera era nakibanyonyola ne bakitegeera bonna bafamire bagodigodi. Just nti bano abaali bapositinga, aba edimeza, abaani abapositinga, Ate osookanga kubuuza. Ayinza Osooka n'okuba yali kubuuza. riziki y'abamuleku. Eh, ate nekino abantu bakitegeere, tosookanga kujajinga muntu, osookanga no onoonyanga nnyo ekirungi ku muntu oyo, n'osooka obuza ddala kituufu, kuba abamu bagamba nga yakola emikolo 18,000 gikola embaga. So ekyo bwe kyali. Eh, eyo nayo tuveeyo, bayinza nkujjayo sikulwisa, ate bw'ogaanirayo nkusuwinga. You can sue you. Eh, we can sue you, yeah. Emikolo gyo wagitukweka. Eyo tuveeyo, eyo tuveeyo. Olwaleero Nubian Lee Tujja kujja tujanjule, tujja kujja mutongole. Awasizza mwana munne. Ah, ezo zensonga enkulu, yensonga enkulu eri wano. Nubian Lee era mukolo tunyumiddwa, tulidde, Mweralikira tunywedde. bwere, tukyawasa. Eh, Mukweka awasa omulala. Eh? Anakukweke. Tetukweka, mukyawasa, ate mwagufuna muti temwagulikooti. Ate muyinza n'okubeerawo nga yali video shoot. Ebintu bingi nnyo, bintu bingi nnyo, naye nga Jammwe. Eh, naye nga Nubian Lee, webale blood waffe waffe. Buli weekend nga tatuyita. Abantu abasinga bakomedian Yeah, man. nnyo olw'omukolo n'obutakiika. Eyo tuveeyo. Oguliwa? Eyo tuveeyo, kasozi wamma togendayo. Nubian Lee, Bobi Wine, they in the building. Ekiri munda okulya, kunywa, era batabadde wano musubiddwa. Wano wabaddewo passport, osooka funya kikonde ate Okifunya nekyeweta. Eh. Waliwo omuyimbi gwe bazzizaayo yegundi ani? Ronaldo. Muveeko wano, osooka funya kikonde, olina okuba nga obadde mu struggle ebbanga. Bano tobabayita, sooka okimale ekyo. Obadde ki? Tujja bayita nammwe, Suuna tukyawasa. jaba Bonna. mujja kwekubya. But, unless you want us to sooner you. Eh, tujja kusuwinga, ombuuza byesaagala ombuuza, nja Unless you want kusuwinga. us to sooner you. Naye sooner yeekazizza mwana. Eh, nedda sikwekaza, naye nono byambuuza nyinza omusuwinga. Lwaki ombuuliriza? Lwaki Lwaki ombuulirizaako? obuuza ebyaggwe? Lwaki obuuza ebyaggwe? Lwaki oleeta ebyayita? Naye bitambula nnyo ku social media, leka bantu bebagambe. Ati olwedde baabira ku social media. Kaakati labayo Maulana, wuliriza, nja kusibira bwereere ebisumuzo kiddemu okimbuuza omulundi gumu. Tuveeyo eyo tugende walala. Comedy mumulabawa? Comedy, njagala otegeeza bino eggwanga, Maulana and Rain tuleeta ebipya. One, tugenda leeta abaana abazanyi ba comedy abalungi abapya, abazanyi ba drama. Anytime now tutandika ekipya, comedy and music n'ebirala bingi ne drama. Mugenda kukola ekibiina ekyammwe? Ekibiina twakikola dda, Maulana and Rain family wekiri and kiri ready abantu okubawa ebyakabi ennyo nnyo nnyo, music omulungi, comedy wakabi. Yeah man.